Bagamukubye. Asatu erimu eryokuna babiri wano mu kifuba abamusiza ye vaati mutali wange sula sula bebasiza vaati ani bebakubira Kayima essimu ajja ateega enjaga wano oli nga agikungudde mu nnimiro ye agyerimidde. Kayima aliwo kubba bubbi, kujja kubba njaga y'abantu ye nga tula kugombola nga bagabana abasirikale nga batunda enjaga bagibba mu nnimiro, bagidubako mu nnimiro ffe tugyerimira. Era wakuli okutta Biddo ng'akungudde enjaga ye mu nnimiro ne bamuteegera wano okumukuba amasasi lwa njaga ye gyekoze ki. Kitegeeza babagibajjako enjaga ate bo bajja abasirikale bagitubbako wano ne bagitwala ku ggombolola ne bagigabana. Kati ne bafuna abaana baddiira babakubira amasimu, bo ne bakubanga amasimu nti mujje guni wuni akungula enjaga, ne bateega wano ne batwala enjaga y'abantu ku bwereere, ggombolola ne bagigabana. Ku ggombolola ekyoto ky'enjaga bagyokera. Singa ku kyabaddewo nze ebintu nabirabye bwe nti abakulu abapoliisi babadde bakimanyi nti abantu balimayo enjaga, era babadde balina enkola ey'okujjanga bo bennyini ne bagenda ne beetemerako gye baagala ne batwala. Kaakati ne ku mulundi guno babadde bazze bateme batwale batunde, kuba bwe bagitwala tetumanyi kizibiti bakiteeka bagitunda, kuba ow'ekizibiti atwalako kitonotono n'abaako waakiteeka, naye bo bwe batwala batema ekintu nga kiwerako ne bakitwala. Kaakati ku mulundi guno bazze bazze obudde buzibi, ng'era ekigendererwa kyabwe kyekyo kyakujja kubba njaga eno. Eyagirima n'agamba tebajja kutwala njaga yange, kaakati n'agezaako obayimiriza. Osangawo abantu omusajja kyava akuba amasasi abiri mu bbanga, abantu abasinga ne badduka. Kati omugenzi yasigaddewo n'akwata omuggo n'aga okujja okuba omusirikale, omusirikale okukyuka n'amukuba amasasi abiri, omugenzi n'agwa wansi. Kayima n'omusirikale ne bavuga piki ne badduka ne bagenda. Nze ne mbavaako emabega nga mbagoba. Bwe tutuuka mu kkubo nga Kayima eweddemu amafuta, omusirikale anyimiriza ngamba yimirira, nga mukambwe ng'anyimiriza ngamba nvuga, ng'alina n'emmundu, ng'alina n'emmundu, ngamba nvuga, era ne mmuteekako ne muvuga ne mutwala waasula, n'ayingira mu nnyumba n'afuluma n'aŋŋamba nvuga, ne muvuga. Yampisiza na ppanya eyo ne mutwala paka Jjinja, ng'atadde ku bunkenke obutagambika, nga mukambwe muzibu, ankambuwalira ngamba nvuga nassa omuntu. Ne mutwala e Jjinja, n'ava ku piki yange n'alinnya n'agenda, tambadde yadde nusu ekikumi.